الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد يقول الحق سبحانه وتعالى في كتابه العزيز أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ألف لام ميم أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتن الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين أما تقول نجا الله سبحانه وتعالى تبز الله سبحانه وتعالى أشاتو قبيل أشاتو وين تنوسي زبرم بغاند بانجي بني نزي olwatu genda kujukanya ku aya eri mu surati al-ankabut aya yokubiri nga aya eno yajanga kibuzo Allah abuza ndi ahasiba nansu abantu balowooza an yaqulu amanna wa hum la yuftanun ndi olwokuba bakiza Allah subhanahu wa ta'ala tibagezesebwe tiba webo bigezo Allah nagena masu naganti atenga yageze saba sokawo naba webigeze byenjawulo obukiza bwabwe obwana madala nebwe yoleka nabalino obukiza obutali bwana madala nabone bwe yoleka ekibuzo kigamba gwe muganda wange mwanyina za mpuliriza nti olwokuba oli mukiriza wakiza Allah subhanahu wa ta'ala gworozo naba wankizo Allah takugezese anseri nti Allah jagezesa era Allah agezesa mu buli muntu yenna omukiza bamugezesa atali mukiza bamugezesa eyesunna ya Allah subhanahu wa ta'ala tugenda kujukanya ko olwalero kumusajja omu kumuduwa Allah ayaliyo wamanyi ayaliyo wekitiibwa ayitibwa Nabi Sulaiman alayhi salam Nabi Sulaiman alayhi salam Allah tegeza mu Qur'an mu surati An-Naml nti yatuko gamba abantu ya ayyuhan nasu ulimna mantuqa at-tayr wa utina min kulli shay in hadha la huwa al-fadl al-mubin Nabi Sulaiman ya Allah yamu mali Nabi Sulaiman alayhi salam Allah yamu bwakabaka Nabi Sulaiman alayhi salam Allah yamu obuyivu Allah namu bwanabbi nabera wa kitalu nnyo Natuko gama nti mubutufu Allah yatusukulumya kubitonde ebisingako obungi nga aina sente aline kitibwa kabaka eranga bwatambula convoy kubaka ebinyonyi nebimukolera ekisikirize enjuba neeta mwokya nabera wamanyi nnyo aganti ulimna mantuqa at-tayri Allah yanjigiriza nga manyi nnimi ezabantu amanye nnimi ezamajini amanye ebiga ebinyonyi byogera ki Allah subhanahu wa ta'ala agamba nti wa hushira li Sulaiman junudu min aljinni wal ins wa at-tayri fahum yuzaun hatta idha ataw ala wadi namli qalat namlatu ya ayyuha namlu dukhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junudu wa hum la yash'urun wali mwatambula nejerie ngabo ganti abo mubanga ejeri eliyo kutaka aba muerekeddeko delegation giyalimu giyaina yali nene muli mwensolo muli mu abantu muli mu ebinyonyi ngabo laba sawo yolwalero bwe baba twalo mukulembeze emmoto kanezibugendera ko ngaluseregende batu kawali ensanafu Ensana foyo Mungu najira bula naganti mukyatambula ono mukubo ejeri ya Sulaiman liri no wano lijja Ensana foyo nera bula ensana fuzinazo nti mudduke mangu muyingire mu bunya Sulaiman ejja kubali nya wano nejerie libabetente lemena kutegera nti waluwe bitonde bya Allah betuli nye betuse mudduwa Allah moto kajovuga oli nyobuka bumeka Mudwa Allah atambuze ebigere ngato ya kalinya obuka bumeka neno otategera na kutegera nti olwalero nzise ensolo sozibweziti ninye biyenje bwebiti ninye binyomo bwebiti ninga te bitonde bya Allah tubikosa
Kitunoonyeza amuki mu aya muno nti Nabbi Sulaimani yayina eggye, yayina obuyinza, yayina obwakabaka, yayina amaanyi, yayina obusobozi obwa ssente kubanga olubiri lwe. Kabaka omukyala gwe bayita Bilqis eyali eyamani bwe yayingirako mu lubiri lwa Sulaimani n'alaba tekinologi ate nga naye yali kabaka mu nsi gye yali akulembera naye yatuuka okuba nti yeewuunya. Kuba Kurani yetunyonyola nti bwatuuka mu lubiri lwa Sulaimani kitwale nti ng'asimye eddaamu ku mulyango wano naye ng'ataddeko endabirwamu. Omukyala ono bamugamba nti yingira nga bugamba omugenyi nti karibu, n'agamba yingenda kulinnya mu mazzi nga tamanyi nti kungulu baateekako endabirwamu. Kurani yetunyumiza nti fakashafata an saqaiha, n'asitula ku ngoye ng'amanyi agenda kulinnya mu mazzi gamutobye engoye. Ne bamugamba nti tolina linnyako, tambulira waggulu. Omukazi agenda okugezesa bw'ati nga talinnya mu mazzi. Eyo yonna yali tekinologi ya Nabbi Sulaimani eyali mu lubiri. Naye kye twagaddemu kye kinga tunaatera okumaliza, njagala nkulage nti Katonda yamugezesa naye awamu n'ebitiibwa ebyo byonna n'obwakabaka bwe yayina. Allah atugamba mu surati Saad naga nti walaqad fatanna Sulaimana wa alqaina ala kursiyihi jasadan thumma anab. Lwali lumu Nabbi Sulaimani n'obwakabaka bwe n'obuyinza bwe n'amajigi yali alina bamuwamba, era obwakabaka ne bamala ennaku 40 ng'ali mu buwambe, ali mu bwawanguse. Bamuwamba nga gwe babayinza okuwamba ng'oli mu kasaati na kapale kokka. Sulaimani n'abeera ng'atuuka okulomba okufuna ekyokulya, bamuwambye, takyalina ssente, takyalina bufuzi. Lwali olunaku lumu n'agenda ku nnyanja asaba abavubi bamuwe ku kyokulya. Kyava asaba omuvubi amuwe ku kyennyanja agenze ku mwalo. Namugamba mpa ku kyennyanja naye nasuze enjala, nsibye enjala. Yenze Sulaimani eyo omuvubi n'awulira bubi. N'agamba oli musajja munaku, osabiriza ate osabira mu linnya lya kabaka Sulaimani gwe tumanyi omunene. N'amulippa oluyibe kappa Sulaimani mpaka ku ttaka. Abavubi ne banenya munnaabwe ne bamugamba nti okoze bubi, omusajja akusabika bulungi. Eitha wandibadde omuwa ekyennyanja oba n'otamuwa n'otamukuba. Omusajja ono n'agamba nti ekimukubizza njagadde ayige nsaba. Abanaku bano batusobera mu kifo ky'okugamba nti mpe ekyokulya ate asabira mu linnya ly'omunene. Nabbi Sulaimani omulamba afuga ensi eno ayinza ati okugamba nti ate ono yasabiriza ekyennyanja, naye nga gwe bakubye ate bambi ye Sulaimani yennyini oligino. Omusajja ono yamukuba oluyii, kyavaako ateeba ennyanja bibiri n'agamba sikukubye nti wakuba ndi mukodo, wabula nkukubye weggyemu nkuyigirize nti weggyemu okusaba ng'osabira mu banene. Sulaimani munene, ye kabaka w'ensi eno. Oyinza otya okusaba gw'asaba akanaku asaba ekyennyanja n'ebyennyanja biibyo? Lya genda obirye naye toddangayo. Bw'oba osaba omuntu tosaba ng'osabira mu linnya lya munene, naye ate nga bambi gwe bakuba ye Sulaimani yennyini oligino naye bamuwamba ali mu bwawanguse. Nabbi Sulaimani nadda wali ebbali n'akalakata ebyennyanja bye afune ekyokulya. Kazze jjini lino eryamuwamba eryamala ennaku ana nga lifuga lyatuuka ekiseera nimanya nti abantu bajja kungwamu nti sinze Sulaimani original, ndi duplicate. Kati Nabbi Sulaimani empamba gye bamuwambamu baali bamugyeko empeta ye nga Mungu mwe yamutegekera obwakabaka bwe. Kati jjini lino likwata empeta eyo ne ligenda ligisuula mu nnyanja nti kale fenna katufiirwe, ne Sulaimani kafiirwe ku bwakabaka, kabufiirwe nange kambufiirwe. Kati okugera kwa Katonda ekyennyanja kino ekimu kye baamuwa ku bino ebyamukubya oluyi mwe mwali ekyennyanja ekyamira empeta ya Sulaimani mu nnyanja. Nabbi Sulaimani agenda okubaaga ekyennyanja mu lubuto n'asangamu empeta ye naga ino si empeta yange eno gye banzibako eno si empeta yange, ogiteeka bw'ati ku lugalo. Allahu akbar, ebitiibwa bye ne bikomawo, obwakabaka bwe ne budda. Kyavaaga nti rabbi rabbi ighfirli wahabli mulkan la yambaghi li ahadi min ba'di innaka anta alwahab. Allah gani fasakharna lahu riha tajri bi amrihi rukhaan haithu asaba wa shayatina kulla banna'in wa ghawwas. Bwatu Nabbi Sulaiman naddizibwa obwakabaka bwe ne bamwongerako n'amayinja ne bamwongerako n'ebitiibwa, naye nga naye ayise mu kugezesebwa yamala ennaku 40
nga bamuwambye, bawambye obufuzi bwe, bawambye amakage, bawambye obwakabaka bwe, bawambye ebyobugagga bwe, n'asigalanga naye alumba bulumbi ekyokulya. Naye yayita mu kugezesebwa, bwe yamala okuyita ku kigezo, Allah n'amwongera n'amuddiza obwakabaka bwe. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.